Mwabale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Nze segawa marishidi. Tuzize na chitundu chafe, ichikomekeleza program, ajetuwa atandika kuna kolomu kwa aga yomu amiloni, akosa nomchala kwea sigula. Mwabale kwecho, tugenda kumanya byagweera wa. Tofa ako, anjagala tumanyi ya tufusogolo kufuna mcho kuyiga. Akati inyongero okujjukiza abantu mwenna ngota wanyizibwa obulwadde bwa ulcers. Ulcers zile tubonerwa na omanga zisobola okuleta ekiketo so okupika olubuto, okwesiba mu lubuto, n'okulumizibwa ng'ogenze manju. Sina kindi n'ofulumya obukyafu nga bulimu omusaayi. Kale gwe nango oli eyo ng'owulira omuliro mu lubuto, ng'olina ekika ky'emmere ekimu kye bakugamba nti kati tolya bijanjaalo, kati tolya matooke n'ebirala. Munnange bwejjanjaalo okuba ulcers bulwadde bwa kabi nnyo. Mu mbeera bw'etyo nammwe abatawanyizibwa omugejjo, oyagala kusala mubiri, mikono gyokka, lubuto lwokka oba mubiri gwonna, naye tusobola okuwa eddagala. Kati abasajja nkusadde ekisenge tebitambula bulungi, ng'oli wakusindika busindisi olugendo kya lukusa wajje bulaga, osaana awe otukubirako high blood pressure, sukaali n'amannyo nga gaaliibwa ebiwuka. Kale ojja kuyita ku 0 7 9 6 8 aye tusobola okubeera nga tukuwa eddagala lino lya abo, terina side effect yonna, n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Katweyongereyo. Nga nesimye okubakyazaako. Kale seba. Afe twesimye okusanga. Kale kansubire nti buli kintu kigenda tambula bulungi. Ate era kigenda kugwa nga tukisuubira. Shina. Run. Kale seba. Ndoza ono mumanyidde ddala bulungi. Yes, sir. Omwami oyo. Ndoza nawe omutunulako osanyalala. Yeah, ate wa mwami wange. Kati omukyalo ono akwagala. Ky'obadde okimanyi? Anjagala. Ky'obadde nkimanyi. Omwami oyo gwe bulamu bwe. Okitegedde? Nkitegedde. Naye njagala nnyo wakati wamwe musobola okufuna okutabagana n'okumanya ki kye mulina okukola n'okuzzaako musobola otambuza obufumbo bwamwe. Ekirabu? Naye kyonna kyonna kigenda osalibwawo okuva waneeno. Njagala ffena tukigoberere ate tukkiriziganye tutambuze obulamu mu maaso. Buli muntu ayogera ekimunyiga, ekimuluma, munna asobola okukyusaamu. Bw'oba ono ye musobya, atereeze. Bw'oba gwe musobya, naawe weetereeze. Ensonga buli omu gy'annyonnyola eri nti ekisooka byekuusa ku mwana, ekyokubiri. Kati mu mbeera bw'etyo, ngenda tandika naawe ombuulire ensonga ki etuuse okukutabangula obwongo, ekulumya omutwe, kikyo oyagala okumaliriza n'ono mukyala wo, era kikyo weetaaga kukolera. Omukyala oyo nali mwagala naye nga tali eno wange. Kati n'angamba ayagala kujja wa ewe wange, ne mugamba ogira olindako okujja kati koye zikankole ki kanjije najja ku mpaka. Ebbanga teribadde ddene nnyo, myezi ng'esatu ngenda okulaba omukyala alinga ali olubuto, omwetegeeza ekitufu ng'ali ki lubuto. Ko nze ayinza okuba olubuto luno si lwaki si lwange, ko nze waki yaddeyo eri gye yakola ki gyava. Nze bwe mbadde ngamba nti waakiri yakola ki asooka addeyo eri, wasijja soola labirira lubuto lweseekakasa nti si lwange oba lwange si lwekakasa nze. Andi kati mu mbeera bwetu tusaba otubuulireyo ensonga ssatu. Lwaki weegaana olubuto? Kisooka
twali tumwagala abasajja batya babiri kati sina mukisa kugamba balwange oba sirwange wadde nga abakazi be baziga basolo dugaba nga yeekwasa alina byakulaki byayagala nga ayagala byanfuna abakazi naawe bamanyi kati yensonga nanze ensonga yange wagwadde eri nze mba sinaki simuyinaako buzibu newabeera eri simuyinaako buki kubanaomwagala kyala nali mwagalako buki bwagazi sigamba nti nali njagala muwasa kyovola era namugamba ogera okolaki obeeranga eyo twebbengako buki webbira baye bwakolaki wajja yenna kakitegeeza ekigendererwa kyo kyali kyakutabula bufumbo bwe nali sitabula bufumbo bwe wabula ye yalabika ye yabwetabulire yakkiriza wanze kyonga kinene nnyo alabika ye yabwetabulira waki ye yaliganye waki ye teyakolaki teyagaana ate agenza okujja nga ndabalo bbanga lyajjiddemu twakabeera naye ataali lubuto tannalwa wano wadde emyezi omukaaga ate otandika olabirira olubuto huya gamba kuleta bana bebe yaleke eri eyo mba sijja kukwatagana nabyo kati gwali yagala jjeye ka bana babaleke eri singa wa yajja nga tali lubuto n'alufunira wa ewange osanga kyali wadde kikola amakulu okusinga okujja n'olubuto ewange okunnimba nti lwange ng'ate oloosi si lwange kati singa kizuuka nti lulo olubuto ne luzuuka nga lwange ebyaddala nga lwange omwana mbanja mufaako ng'amaze ozaalibwa lwaki oyagala nnyo omwana omufaako ng'amaze ozaalibwa bwemba nnina ofunira obukakafu nti oba omwana wange oba siki oba si wange kati bwaki kyonaakola okulaga nti wo ng'azaaliddwa bali kebera endaga butonde ne balaba omwana wange oba si wange sente zo ziina sente mu budde buno siziina awo naye tomanya zisobola okutuuka nga sente nzifunye nenziwaayo ne batukebera bwataba wange namuwaayo ewataatawe bwaba wange nanzirira najja ewange naye nze nnina obwekakafu alabeko vuto yakolaki yajja nalwo kati zensonga zo nze addeyo n'olubuto lwe wabbaawe kuba nze sikakasa nti lwange ndowooza obiwulidde biwulidde ssebo biwulidde byonna naye mbadde nsaba okubuuzaamu ye obudde bunaŋŋamba olubuto si lulwe kyokka nze nga nze mmanyi olubuto luki lulwe kuba ndagenda okuva ewooli omusajja era namugambako ne mugamba nnina olubuto naye sisobola kubeera makagoono ngaate olubuto luki olubuto lulwe era naŋŋamba jangu tukole ekyo tulabe ekyokukola kati obudde buno waŋŋamba mbu olubuto si lulwe nze nga mmanyi lulwe simanyi kyaliko kati ye akakasizaawa nti lulwe kunze kuba nze nannyini lubuto nkimanyi nti olubuto lwono si lwoli byagamba anti ye agamba bukakafu ki obulaga nti kubanga wabeerawo n'abasajja babiri mu kiseera kyekimu kati ye akakasizaawa kati muweekyo ekyo kukakasa nga tannalinda wadde omwana azaalibwe anti yalikakasizza ng'omwana azaaliddwa yensonga wali gyatubuulidde nti obuddeyo wabbaawo bw'onaazaala n'alabanga we ng'akuddamu akutwala kyo tekisoboka kuba nze mmanyi omwana wuwe ole olubuto lulwe kati obudde buno wabyegaanira nti si lulwe simanyi kyaba ategeeza naye ye omwana olubuto ddo lulwe naye gwe naawe ki ekyakukozesa obwenzi mu kiseera kyekimu ng'okimanyi oli mukazi mufumbo ebyo bibaawo abantu babikola kisanga yali embeera esobola okukukozesa ekyo kuba twali tweyagala olubuto ebbanga emyaka gye tweyagaliramu olubanga lujjidde mbuno obudde kitegeeza olubuto lubeera saali mugambi tululwe nga si lulwe kubeera mbadde mufumbo naligambye oli nti olubuto lwoli
Kati yoli omwami sawa zineno woda wichi bachi. Ye ya chimanyiza kontyo ino olubuto. Samugamba anti ndulina. Samugamba anti ndulina. Na ye ngolubuto lono sidwoli. Nze nashankalana munga manyifu nyo olubuto na inga sidwoli nashankalana noli. Nisobolo kujewo na kuzomu olubuto lono. Na isa kusigaleli. Gata yano inanyini olubuto. Ngutu nati nawe contradicting ebintu byoyogera. Oyogera kino, oyogera kiri, oyogera kino, ebyo bibange bitakwatagana. Zimanyira tawo olubuto yono. Kati ebyo byayogerako sibimanyi. Ani agumiikiriza alabe mmale okuzaala omwana. Alabe oba wuwa mutwale mu kujeni. Ye kati okudde ono yeewakana ati olubuto nga n'omwana tamulaba. Aya agamba emyezi wegiba nga mukaaga egibula giba mingi nnyo okugumiikiriza ng'akulabirira. Lwaki lwaki teyaŋŋandirawo mu kusooka? N'agamba tojja olubuto sirwekakasa lwaki mu kusooka yanzikiriza? Sibo lwaki tewamugaana? Nze namugamba agira alindako okujja. Kati alabika yamala ofuna olubuto lweri ko ye kajjansi baakatambaala. Naye nange nkabuuse ng'essaawa tezinnakola ki? Obudde tebunnagenda, obudde tebunnayita. Nze mwe olubuto aluzizeeyo gye yakola ki? Gye yava nalwo. Olubuto si lwange. Kati nga ki ekikuviirako gamba nti si lulwo? Byabugagga ki by'olina ebikutuusaawo ng'olubuto si lwange? Kiwaki kale kwesibako? Mpa ensonga lwaki nkwesibako? Sente z'olina, tolina sente. Sente siina naye. Saagala kulabirira musaayi gutali gwange, bw'oba olubuto waluggya eri luzzeeyo, singa lwali lwange telwalibadde lwa bbanga eryo. Kale singa luzzaayo olubuto lulwo. Nze sijja kulabirira. Olubuto lulwo singa luzzaayo. Era sobola kubeera naawe ng'olina olubuto olutali lwange. Nze nkubuulidde, sobola beera naawe ng'olina olubuto olutali lwange. Naye omukyala obanga wali oyagala muwasa, ne waba n'olubuto nga si lulwo naye nga teyalufunira mu nsonga. Nze namugamba sinnafuna budde bukola ki? Sina neteekateeka kumuwasa, ye ya papa bupapi. Amaze okukola ebyensobi ze ng'alina by'agala okutwala. Asata yabifunye kwe kuteekawo olubuto. Ate n'olubuto sikkiriza. Nga tolukkiriza, tujadde okkiriza. Saa, sobola kukkiriza lubuto olutali lwange. Omwana amala okuzaalibwa. Kyokugenda omusajja nga lwagamba. Anti nagendayo nga nkimanye nannyini lubuto. Nagendayo. Kuba yali yandaga nti asobola okudulabirira. Yali yandaga nti asobola okundabirira. Naye obu katuba kuba bigenda bikyukamu. Lwaki tolabirira omukyala? Omukyala nandi mulabiridde. Naye obuzibu olubuto olwo lwe yakola ki? Lwe yajja nalwo. Waki yali lufunidde wano ewange. Naye najja nalwo. Ewange tetunnaweza wadde emyezi omunaana. Naye. Ate uyo ndaba lubuto olubuzi. Naye ate omumanyidde emyaka ebiri. Emyaka ebiri naye ngera mwejo emyaka ebiri. Sobola okumala omwezi, wiiki, wentyo. Nga tafuna oluusi taba na budde. Ayina oba okuuma omusajja w'oli. Agira ddayo. Kasooli teyakola ki? Kati oyina kaki ekyo kikulaga nti nze nkusiba olubuto? Bya bugagga, oyina bya bugagga. Oyina sente, oyina maka. Omwana amaze kuzaalibwa sobola kukkiriza olwo olubuto lwe wajja nalwo. Kati gwamanya amagezi g'osala oba olugyamu. Gwe kinaakusanyusa ng'omukyala ono azadde naye nga tutaddeeko sente ku lubuto olwo. Nati era agenda azaala ng'omwana si wange. Lwaki okikakasa? Era kya kikakasa nti omwana si wuwe. Oyo alabikirawo. Kati omwana n'omwana sinnamuzaala. Oyo alabikirawo ku bbanga lino lye mbadde naye ewange liraga ttono nnyo. Aba tasobola kubanga wange kubeera gy'abadde asinga okukola ki? Okubeera kiro emisana eno ye bbaawe binajjayo nakati bbaawe tamanyi nti oba ali wange. Batamanyi gwe bbaawe. Nze namugamba alindeko bakazi ne yeereeta n'oza muli ng'afunyeemu olubuto nsasa okabirabirawo. Genda ogenza okulaba. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 58 52
oina amanyo okula muli mukuli mugagenda gali bwebiwuka nkubulira eddagala nene lya abo ligenda kubera nga likolera ko ddala bulungi nnyo namwe abasajja bansindikanja ke noba mitala wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukira ko ddala atali ali robotu atesa samu sigamba nti jangu wabula ye kanji je kai konzo giro lindako zenchete zocha ina byembala obala ki anze chamara kweteleza milimu sente zanzu gwako sina kati sente bulungi noso kane funa sente ruvani manendi okampa so banenzala na toro si yazitwa era na ina mwanga ko tukole wechituti kati anti ayagala olubuto mwana si omwana agamba mwana si kale kati kanjogera amazima si uwo ya tolaba amazima agoge ni tolaba wakili ya kolechi adeyo ze sola vera na echo vula valyoze na ugele amazima marungi iii amazima marungi weo gela amazima ofuno moyo murungi siwe chidi siwe kati ya tele kwa nchoba chogeza mbeira na usunga hati mbeira achi olubuto do sidurwe kubasila achi mune sibi ya kwa kasaja kavu choo ya tundewa no chechiwe chitufu katiba mkaso kuchogela na ya techa jaa chogela nti suru wate na maana kiza kati suru tola wate agara vya mfuna suru wake kukuluna vya haika inabi ya mara kati inalaba nzi nakugwamu kati ya kubwa ya kugwamu huko tola wa nendi kubwa ya nzi ndaba nungu ya ye inabi ya mara kati alata mifuni kati ya deye ili rukubulu wede liye bintu yeje vili ya mama wayo ya zara bana richi mujechi eri teri buzibu era nobodayo era nsobola okudayo kwa wanga akimanyi nti ndi lubuto re katubulijoka kastawa mugamba atachimanyi nti nali ngeze kola era kastecho kitufu wonye migodayo atempo checho dayo kale nera kudayo adeyo sija sobola mulabirira anti kati goyo sisome mbera za abachala kaza sobanga chogeza busungu ngateke ekisembe byo busungu byebire byasose kati kino kyasembe eke kive kyenkomeredde ata uramazo kupima pima toyina buvunanyizibwa nasalawo kati akutulile ka ugoto kiraba nti ali mu kule kupima pima ha kale vanku tulaka koleki ankutuleko nenga silabiridde bintu bitakola ki bitali byange ha ha Sola chikiliza msajja munnaga. Omusajja mulimbulula omubulire kiko. Sina chingenda mulimbulula mugambi amazula church munesi byakonzirawo ne. Abagenda agende. Nali nyina mubalako kati obudde buno bya. Abakazi ndagala namutezigwa mu rusuku. Kati sina chifuna mukaza. Wabayogedde bwa. Obudde bwange tebunna tuko bo kuba no mukazi. Uchalozeza wechiri. Lolo buto magenda kumudana mu kebedanga. Nze simanyi vya oba yagenda yo bate yagenda yo mwagenda kono yo mudwali mudwali senda mugambo lubuto mweluli ndulina kati goka kasiza ku chinti mweluli lubuto lulabika nawe chicho tolaba lubuto tolulaba lo kuba yamba devigo ebinene chicho tolaba lubuto mweluli alu inagambi alu ina era kaluzeye eri ee aluzeyo bwengola gata chikuluma haza te chinuma kuba sirwange chikuluma haa kuba tidde kulabira kuba twayina wadde 10 okitegedde ate chinna te chinuma singo badoyina owe wakano otyo mtu ngaji kutotondana nakulaba kumwana to badde na eba bo olubuto sirwange olubuto sirwange otidde kuvuvunanyizibwa twali abantu abo babiri nze sola ee wanjagala tumanyi nti oli jali nti olubuto lwange wanjagala tumanyi nti wali go ngambo oti anti lwanga tuli babiri era mwali babiri kumwe kuliko nanyini lubuto kati oli ah ukitegedde neba no buyayi walabe byokufuna tabikoze eki tabifunye kwe kugamba ati ati tirulo naye wali lubalulongo biina abakazi bayayi buganda wange kati omukazi gwamu walirizo okwogera statement kubanga wegana hanze no kwegana gocho gamba buli kimugenda okkiriza utuna akoma wano okukkiriza katonda batugamba tumukkirize yesu tumukkirize bazadde bo bakkirize omukazi omukkirize na omwana na buli kimo kikkirize ebimwogana ngako obuta si buli kimu nti kkiriza nate wangamba nti omukyalo omwana
lina limwagalireri naye bwabaga mbabya bela nanga sibako nembuto ah sina che mwagalako byagwa lina limaita sora talina mu mbuto kubaya ngamba ali mu family planning katolubuto waita wa waita wa yangamba ali mu family katiluba waita wa ndi mu family atolubuto lubaluita wa mubaino zo bukerenda baineze mpisi smaize omukono sibo wagamba waita wa Mwerubanga lwa. Nasi nabaga amba chilala chuna. Wabula mu, wachiba cha sazeo checho. Nange chenjo gede checho. Chitegede. Nenze cho che sazeo. Nako, biagana. Tosa kulekela wado mkazi wado mtuwaru kwa sende. Nusu kasambu kanana kakulechi. Tochilaba. Onde kila za virungo. Ya gara kulekele mtuwaru kumi. Ono zila lunakurumu. Ubo ya gara. Virungo che biya kanana. Ye, virungo katenda kuzina wetuwaru kwa nusu kanana. Birungu. Nusu kanana mbu birungu. Ouli loko nona sente. Nengo leka kanana. Murekele mgumwe chitundu webili. Yao za kanana. Kuba wali waba. Antwa faku ogera kolachi. Kusinga. Sipa bantu. Ochitegele. Kwa msa jamuavu. Wakubato umumanyi. Chitegele. Wakubato umumanyi. Sento leka meke waka. Murekele mtu walogu mchitundu. Kato mtu walo bachagu lekele abantu. Eh? Ezo sente ntono. Kwa siku watano zigena nongula muu waliye chokulia na uchida noria. Kwa hapo zikuono onaka, mwenzezo sentenzi liyake na kuwezo. Kati yazi, Ochilaba. Kati ogo mtuwalu kwa nare itabana, balie liba inaba lala. Mm-hmm. Banachi. Atitu maita inabana. Aha. Pulimuzi. Kukondo yayo balie abana. Omutu omu amuleli. Babilewa ukulisa. Atana bidira abana ababili. Tasobola. Ochilaba. Ati mkukwa na weyangu wananga. Yanda ganga asobola bulichimu. Kuba sente zo ya zikolachi. Ya zibanga. Uchitegero. Ya zijanga wabude unojata asobola kufidja. Siestamanyi. Uchitegero. Sente za guwao. Hanzi namu sente za angetonoto na zinyamba anganzi. Na hini tinatuka kuba na bantuwali. Sala nyingi zo. Kole zo. Inakola zizo. Teri agenda kuwa nyingi. Sanga kuwe chisau kwe niyabu tuwala, ani. Tira jazikuwa. Kati checho. Kati uwa ya galabia sente, ngondayeli kuchisau cha mwe. Tira njakudayo. Njakudayo. Kupata angu vanga ko. Eyo, au chirunji, gwe mukisa gwe ino murunji ogo. Gwe mukisa gwe kusoka. Nao sikazeno, kukopibuwa ni uwa. Ne mirembe jange. Mirembe chinawe jobu avu. Mirembe chinawe. Kuba ya kuba sina chintawanya, teateo, wanuanuma, eh? Katula wa jatu kisira tani koko yoyo. Kati alirubuta yoyo, ye, bulichimu, bulichimu, o, chilaba, oguli kumana atalichi, atali uwo. Kati ulido muntu, justi kuoya, chechimuela bikiriza. Kati kuwa kubula bidido omwana. Omwana kule, kusaba angoye, kusoma, sabuni, mukula wano, amazokula. Agatawa gambo omwana sichi. Sio. Golaba obudde bomaze ne sente zo. Olinga yasobola muzalira ababe ngabale. Mhm, bacho dina muzalira ababe. Nati noona amaloku da adeya zali azaliroli ne sija sobola zala. Nga noli bwakola ki? Nga tuli basajja babiri oli olubuto lwoli. Era si sobola kuzalira chimanye. Sija kola ki? Si sobola. Sija bisobola cha kyagumikiriza kyayina byempanga anti kati mu byogero nyizo obaliriza omukazi ono okujjamu olubuto olw'okumuteekawo embeera kitali kirungi ye kiva mu kusalawo kwe babayagala zaala mwana we oba mujjamu kiva ku kusalawo kwa mutima gwe kyayagala kyakola ate kyayagala kyakola si gwa musalirawo ng'omusala zisinza musalirawo bayagala dujjamu nga lujjamu zate ziwange agambye olubuto Uchachogete mbusu ungo. Uchikaka soti anti wana achogela. Chintu chofu yogede wano chofu lumiza che chitufu. Wana muveko. Biwede. Che chitufu echo. Katimuali te kuliko kumwenaya gara mune.
Nze namwagala ko byanfuna kuba yalaga nti asobola okundabirira okunfaako nga nyina bye mbala ng'omuntu. Naye nabyo tebiriiwo kati kiraba lwaki mbumbeerawo olubuto lulwo olubuto lulwo ng'ate si lulwe. Olaba. Si lulwe. Yakwagalako byanfuna gwe n'omwagalako ki? Yali mukazi mulungi. Kati takyali mulungi. Empisa, biki? Takyali mulungi. Obubi bwayina bwebwo obw'okutabuligana. Tambula, tambula, na veri, na deno. Tambula, ya bumireni, ze ya ringanyi. Te wangu wanangu uchuma yinti ndi muka msajja. Gwati te wangu ana. Ate sagana, gulashi wangu. Wali gambi nsebo sija kwa gana. Kuboku sala oku baku msaidi yo. Kati kumwenda goraba ni ya kule nsobi. Gwe ya rumba, omukazi omufumbo, obo omukazi ya kiliza gomuru. Omukazi yakiriza nze kuba yaba ino sala unti ono ngenda nayo basigenda naye. Sina sebije nakola. Anti agamba nti guwa ya ino sala u. Era na sala u. Era na sala u mwagale yo kenda mwagadde. Nali ako zaali de kuba gambe yajja lwa sente. Mwana anga bakazi. Nozilia. Nazilia. Nazilia. Kata oto complaining anti aleka kanana. Anti kati byachuka sina yulije yali ali. Bera bira. Ekibi kibe ekyo kyonoona biri byonna ebirungi by'otobakanidde bbanga. Ekibi era we kiri kyonoone. Oba n'okwagala ennyo sente okukakkanya emukko. Kuba obufumbo tebujja tambulira awo. Obufumbo butambulira wamu ne sente. Bitambula ebi. Naye ogwa mwavu ate simanya biki. Omwavu tazaala. Agenda azaalira oli. Tunamala kugaggawala ne tukola ki? Netuzaala okiwulidde muganda wange omwavu takola ki? Omwavu tazaala. Kati olw'okuba mwavu kye kimugisaba okuba taata w'omwana. Yes. Naye kati ebintu bino eno kye mmanyi bijja tuuka ne mu b'enganda. Bwe banaabimanya ewaabwe oyo gwe bamanyi nga bbaawo ewammwe. Tebamumanyi ng'ani ayinza omutwala ewaffe. Nyala izo mutwale wa. Niwawe te bamanyi. Te bamumanyi te lya mumanyi. Byali byendo byakiyaye bino byo byabya. Byakiyaye. Ebyakiyaye. Ekitegeera. Ekitegeera. Lwacho bita byakiyaye. Kuba te yandaga ko wabwe na wagambe tasola kundaga wa. Wabwe byali byakundi ako kasente kange. Alaba mutokeri yange. Hee. Ngowamo wa mutwala yoku. Nze nange labi badde byeno mu Kampala. Nimuchalo sola na yange sibadde simutwalanga yo kubanga siri mwete ftf kati olusubira dio kuwasa kuba okuze njali ndamu chali ndamu akole nnyo ya kuwasa jana byembalanga nze mumbera bwito ze chendoza mwenga ababiri mwali badde mukanya bumbanga temucheyagala nimuloka moyogerere bisongo. Nebo bango okimanyi nti omwami okyamwagala wali badde weekuba kati mutima. Sirina mutima bwengenda kwekubamu. Kuba tusimwagala kiwedde kyo kigambye ti byaliwo byaggwawo sikyamwagala. Kitegedde buli omu akola ebibye anveeka ndabe mu bulamu bwe nti nga tandabanga nako tamanyi. Omukyala tokyamwagala? Era tolaba nange era nagambye addeyo eri. Mala kwetegeka byange ndifuna omukazi omuki omulala. Abaganda bagamba abakazi ndagala ki namu teziggwa mu lusuku. N'oba bakasalayo kati. N'oba bakasalayo kati. N'ogenda era ofunamu olulagala. Naye munne gwe asinga okubeera kati saawa zinene mu matigga. Ogenda kukola otya? Ekyo kimanyikiddwa nti bba nzira yeri. Ekyo kyo tekintiisa. Kuba gyali aninze. Ngalinze gwe? Tamanyi biki byobaddemu? Ngani yabimugamba? Ngani yabimugamba? Tabimanyi. Omukazi okimanyi nti bulijjo olinga alina omugenyi? Tolaba muganda wange. Ekyo kye mbadde gamba nti ne bwe ndalabirira olubuto nga si lwange omwana ajja kula. Bamuwe taata we. Naye gwe omanyi ssente z'oba otaddemu okuva ku lubuto paka omwana waakulira. Kati bw'azaala oyo gw'oba tojja kuzaala balala babo. Abaana. Ogenda kukomako oyo. Mansobola ozaala naye addeyo. Nze sinnatuuka. Era ngenda kuddayo. Addeyo. Oba oddeyo ozaale omale okomawo ozaalire omusajja abaana.
nkugambe bye nali njagala byaganye byagana okitegeera twalina bye yansuubizaawo nga tannande etanze nyina binonze nyina biri nange biri bye byansikiriza agenda otuuka ng'ali mu kunsika eriyo nsobole okujja ewuwe okitegeera naye okuva we nabitegedde nti talina kyalina nange si kyalina kyamweguya era bye byazaagamba mbu agenda akuliza eri omwana mbu oba biki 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 sikirinaamu buzibu kuba sikyamwetaaga nange sikyamwetaaga kati buli omu agenda kukwata mwaga ge buli omu akola ebipya okkiriza okukwata mwaga go buli omu adde ku mulamwa wakatula katubadde tetuli ku mulamwa mutuufu bw'anaddayo ajja ava ku mulamwa nange wandese nja ava ku mulamwa ogenda mukkiriza okujja ewuwengo ogenda kujja ewuwengo nze ne bajjayo ebintu bye simuyinaako buzibu ajja ebintu bye ye byamanya ebibye ebibye ate kati ntwalemu kyo inamukazi ebibye nekyayagala era mu ngoye zange era ge ajjemu engoye ze akole ki agende natwala busepichi busuwani bwa plastic abichi oba byonna obitwala nabyo osobola otwala n'ogattirako basi kuyinaako buzibu oba ogenda ng'ogenda omulyango muggule era ngenda temuli akuziiza temuli bifunvu otambule bulungi njagenda sisobola kubeera naawe obuwuwe nze naye sijja sobola beera na mukazi atayira bw'atyo ensonga ndowooza muzirabye mu mbeera bw'etyo omwami agamba nedda nze olubuto wajja nalo mu maka gange omukyala agamba nonno osaaga nali sikwagala oba weekyanze kantambulemu nali mmanyi olina akaseete naye mwattu akaseere ke nali nsuubira sikalaba kale ebyo bibeerawo mu bufumbo ebiseera ebisinga naye kye tulina ofuba okulaba nga tubeera bagumiikiriza nga tonnaba kukola siteepu eddako sooka weetegereze omuntu oyo gw'ogenda okugenda naye ayinamu omulamwa ayina kyagenda okugattako kale mu mbeera bw'etyo nyongera okubajjukiza kwejjanjaba obulwadde oba ulcers, high blood pressure, sukaali, amannya agaali bibuuka n'abasajja nkusadde ekisenge tebitambula bulungi eddagala lya abo n'obabwera oggwanga lijja kubeera nga likutuukako nsigadde nze segawa mureshidi katukwatagane mu pulogulaamu yaffe gye tugenda okutandika.